kintu wabera wakiriza abamusanyi kyokola bwe bakiyiriza era atambula akogerako nkija kukkiriza weyongere kompola njagala kuzikiriza wezimba olikyokulira okukimunyiza kasita otegedde bambi tumalabudde nanyigaga okulaakulana mwesaleko otulekeraawo kunana maanyi bomuyiteko kola bibyo bibyo teka yo moyo balinyuma ebyafayo ofire wala nnyo kati olinye amadaala era ofuna sente zikuyisa mu lunaku olya oyirira tokaaba nnaku zikuto weka weka abogerwako bangi kati tolekerera sitaala kubanga kyekiti yogere nga bamala budde olibaofunye siringi yokolanga biganye lemerako batangalisa basuse lemerako mubikiriza lemerako buli balunuko bakudde lemerako koye abatagaliza bannaabwe essanyu lyabwe kulemesa nze naabwe kaliraba gwekya mukwana gogwe munsaba kafiira bakuba endobooti nogwe mu kisaabwe ensiwo ekyo era sagala kukale yenna obosi obusabusa genda obuseko mugala yenna tulina okwegendereza abatubabula kuba abamukuku bava kimu kukulemesa naye nawe basembera gwe lwanyisa embeero zekubaanako nga Nelson Mandela abantu bangi baagala okukuta ku byokola bakwogere ebigambo nero kyobikwako kwe lemerako ekiganye emwogezeeko ojja kuba muwanguzi abana be sabafeeko ekyandika mpolampola nga kiraba gyendi kukubiikiriza n'amaanyi sibinywera mingi byokolanga biganye lemerako batagaliza basuse lemerako kubikiriza lemerako tuli balunuko bagudde lemerako byokolanga byesibye nnyo lemerako n'abatesi beekyawula nnyo lemerako kubikiriza lemerako enseeno opangirira ofuna obusente bwo osobola okwezimba olyeko obulungi so ku mabbali nga waliwo abakulaba obubi osuubira nti bali kusanyukidde olwenkulaakula nayo naye nze nkuzaamu esuubi kimanya ebintu si byako naye olina ensonga lwaki wasalawo okola ekyo kyokola n'olwekyo si kirungi obiveeko nedda nedda saagala obiveeko omwekeze kasuuza kayanziko we kuba nnyo okulaba ng'obesalako bwe batyo bakogera abalina kyebekuleddewo yo tokwamu suubi seruganda ne bwolaba nga kiri bubi sigwasingayo okuba obubi okubonaabonaako kimanye si enkomerero kula na maanyi ebyokukaaba obukomerero basasira bakaaba mu kifo ky'okulegerako omuddawo ne mwekubaagiza nga twalaba buuza senkaaba amazima tobakikekolwa kyokka bintu byakutoba tunseeno ejjudde ab'ennuku naye katonda bwaku